Sabugwawo butereevu oli ku terefayina yaffe abantu balindiridde okumanya abantu abaagala ekifo kya Kawempe North enteekateeka nga bweri. Nayanza nnyo Morris Mukiibi n'abatwala ku BBS terefayina tugoberera mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Nze Sulaiman Sabugwawo era nga akadde kano nkutuukako butereevu gwe andaba mu ddiiro lyo ate munaye ngamba wano mu bitundu bya Kawempe era bamanyi obulungi ekiguudo kino ekyettula n'abamanyi obulungi ekkubo ate munange eri kuguza egayaza kati wakati awo mu Kyebando we wali ekizimbe ekimanyiddwa nga Kamwesi kakati nno wakati waakyo wotambulira era mu kkubo eryo wakati waakyo we wali akakiiko k'ebyokulonda akatula e Kawempe. Kakati nno ekitutuusiza eno olunaku olwaleero kwe kusunsula eri abo abagenda okwesimbawo mu kalulu ak'okuddamu okujjuza ekifo eky'omubaka akiikirira Kawempe North mu lukiiko olukulu lw'eggwanga olwa Parliament oluvannyuma lwe yali mu kifo kino omugenzi kati Honorable Segirinya ate okuva mu bulamu bw'ensi eno. Oba otunula bulungi nga Davis Muhumuza ali ku kamera wakulaga osobola okukiraba nti ku luguudo luno oluva ettula ate munange wokkirira okutuuka akakiiko k'ebyokulonda byo ebyokwerinda abikedde okunywezebwa era nga abasirikale ate munange abapoliisi wamu n'abamagye aba military police abakedde kusalako oluguudo luno era ne basula ekiddo. Kakati nga buli muntu yenna yenna ayita mu kifo kino okukkirira okutuuka akakiiko k'ebyokulonda asooka kwazibwa Senakindi n'okwennyonnyolako ennyo era nga njagala kutegeeza nti okuggyako abo abantu abasangiddwa nga bali wakati w'ekkubo lino eriva ettula n'ekkubo liri erya Gayaza Road be bokka abakkirizibwa okutambula wabula bakkirizibwa kutambula either ng'ofuluma oba ng'oli wakati awo. Kakati singa oba ofuluma ne kakutanda n'ofuluma n'osomoka ekiddo kino akadde kano batosobola kudda munda era nga n'abantu aba bulijjo abakola bizinesi ez'enjawulo akadde kano njagala kutegeeza nti bayinza okuba tebagenda kutunda olw'ensonga teri muntu yenna yenna akkiriza kujja kwenyiga mu space eno oba ekibangizi kati ekiri wakati ne wokkirira ku Jinja Road era njagala ku Gayaza Road era njagala kutegeeza gwe atugoberera ku BBS terefayina alabazuuka n'ensonga akadde kano nti nawe embeera y'obwetyo bweri era nga buli muntu asala okwambuka okujja eno naye asooka kwazibwa n'okwennyonnyolako ekyenkomeredde. Kakati munda mu kakiiko k'ebyokulonda akadde kano Hanifa omu ku beesimbyewo ku kifo eky'okujjuza omubaka omu ku baavuddeyo okwagala okujjuza ekifo kino ye Hanifa yakadde kano agenda mu maaso n'okuba nga asunsulwa era nga olwaleero tusuubira abantu 11 be bagenda okuba nga basunsulwa akakiiko k'ebyokulonda nga kubano kuliko abeesimbyewo okujjuza ekifo ky'omubaka wa Parliament 7 n'abalala abeesimbyewo okujjuza ekifo ky'obwakansala owakiikirira Kazangola nabo bali bana. Kakati nno tusuubira nti ku ssaawa 5 Elias Lwimbazi Nalukola ng'ono ekibiina kya National Unity Platform gwe kyakwasa bendera naye agenda kubanga ajja okubanga asunsulwa ate nga tusuubira ne Alex Luswa Luwemba okujja kubanga naye asunsulwa. Ono nno yeesimbyewo okuba namunigina era nga ojjukira bulungi ye yali omuyambi w'omubaka kati omugenzi Muhammad Segirinya oba oli awo ensonga lwaki n'okuddamu kuno okusunsulwa awamu n'okujjuza ekifo kino weekiri oba weekuli olunaku olwaleero. Njagala kutegeeza gwe atugoberera ku BBS terefayina nti abalala abagenda okujja kuliko Mukiibi Sadat era naye asuubira okusunsulwa olunaku olwaleero ng'ono nno yakwatidde FDC bendera era nga n'omulala era naye yaliko mu kwetaba mu kusunsulwamu munda mu bakwatira NUP bendera yensereko Moses. Kakati n'ebisingako ebyo tugenda kwongera obikuwa mu mpeeza zaffe eziddako omuli programs ez'enjawulo ezijja mu masaawa amawulire gy'otobadde ku ssaawa 6 n'ekitundu amawulire gambuuze ku ssaawa 1 amawulire ageesigika ku ssaawa 4. Nze Sulaiman Sabugwawo akadde kano ndi ne Davis Muhumuza okwongera okusakira ebiri eruyi luno kkiriza nkulekere Morris Mukiibi akwongereyo ebisingako ebyo tugenda kwongera okubikuwa mu masaawa. Sulaiman era tujja kwongera ndowooza okufuna okutuwa ku mbeera nga bw'eneeba eyimiridde mu kitundu ekyo. Kansa badde ambuuza nti kati amagye ago oba gaaki